Omumbeja Sheila nvanunji ya kuimbira kayimba kadokita banange wotali siba na mirembe ono yaliko mukozi ku radio ya bujeje chabasafa ma radio Buganda wamune ku bukedde tv what bukedde radio yasobola kubiranga akolerayo Sheila nvanunji ono na abanja bamujukira ku ngomchara omukwaba abaganda yobogira ko nti omwana to Maria omutukirivu yali ya musinza neema ono avudeyo kumukutu gwe omugatta bantu n'asaba bategesi ba kabaka birthday run obe misinde ejitandika obe jigulawo okujaguza amazali bagabene omutanda Ronald wenda mutebi basobola okubeera nga bakujjawo amanya muziko wa lahaja abdunuru mnyamishafi kluwanga ogamote mnyuanyi akakuba kansulinti mnunakurwe guloteka kuhisiza bobi okusinzira ku nvanunji avudeyo watu nabira nga agamba nti ekyamazima embeera y'omutanda si nnungi lwaki tujaganya ngate tulina kubeera mu nnaku lw'omutanda waffe okubeera nga embeera gyalimu teyeeyagaza omumbeja avudeyo n'asobola okubeera nga asaba abategesi b'emisinde gino basobole okubeeramu n'omutima omusaasizi bategekemu essaala y'omutanda era eno esobole okubeera nga yansi yonna Uganda yonna wamu n'abo bali mu diaspora tusobole okubeera nga tusaba Omukama Katonda bw'ata asobole okususa omutanda waffe ate akomewo eri Obuganda ono ayongeddeko n'agamba nti ekyamazima kabaka naye muntu era alwala so katulina kubeera nga twegattira wamu tuwanike emikono ate tusobole okubeera nga tuwanjagalira Omukama Katonda asobole okubeera nga munnange amuwandako eddusu nejjukira nkyategeerekese nti omutana Ronald Muwenda Mutebi yasobola okubeera nga alinnya ebbaati n'ayolekera mu ggwanga lya Bugirimaani okufuna obujjanjabi obw'enjawulo oba obusingawo era amali ge twasobodde okubeera nga tufuna olunaku lw'eggulo galaze nga omutanda bwe yakomyewo mu ggwanga lya Tulino Uganda era ne mu ggwanga lye erya Buganda era bw'atyo yasobodde okubeera nga ayanirizibwa wali mu butongole era kino kyategeerekese nti tomanya n'emisinde gya kabaka egyengenda kusomezi 16 April 2023 omutanda ayinza okubeera nga ali mu mbeera nnungi era nga mwetegefu okusimbula abaddusi Obuganda bw'obukubiriza bannansi bannayuganda wamu n'abaganda okutwaliza wamu okubeera nga tebeeyiwa bangi wali mu lubiri emmengo basobole okubeera nga badduka emisinde gino wadde ng'abaganda ate abasinga obungi abalala ddala abali mu diaspora omu ne wano mu ggwanga Uganda nga ne Sheila nvanunji mwali bo bagamba nti emisinde giveewo kubanga tegirina makulu anti kyebajaganya tebakiraba ebyo n'ebirala birinde ku mukutu guno gwennyini ogwa Fake Media.